President Museveni otuyamba kitanga yita mu nsonga zaffe. Saalongo Samu Kamugano mukyala we Naalongo Mbabazi Rachel be batuuze be Kawanda Kai mu division y'e Nabweru. Abasobeddwa ku kiki eky'okuzaako oluvannyuma lw'abagambibwa okubeera abakungu okuva mu kitongole kya NEMA. Ne babalagira okwamuka ettaka kwe bali nga bagamba nti kisenyi. Bano bategeezezza nti enfunda nnyingi nga bafuna abantu ababatiisatiisa okuva mu kifo kino. Nga nabwo ekitobwe kyabadde olunaku olw'eggulo abakungu bano nga bawerekeddwako abasirikale abazze n'emmundu. Ne babalagira obutaddamu kubaako kye balimira ku ttaka lino okuba tebalina lukusa. Kitutte obudde omulundi ogutali gumu b'ebiri nga tulumbibwa. Abasajja bajja kukuba wali emmotoka ne muziraba oluusi abamu ne batuuka abachina abayindi naye nga bonna bali mu kulambula ate babalambula tebabagamba nti gundi yatumye bagundi wabula bo balambula ebifaananyi ne babikuba kisosonkole ekyessasi eryakozesebwa olunaku drone bwe zajja essatu nga batwala mulamu wange kino kisosonkole kya ssasi nema kwali abakulembera asigala mu mmotoka muli naye kweka mu mmotoka omwe bamuta sebalijja likyaddi yakulembera abannema ne ate yakolagana era n'omuntu n'omu bwe twawangula ku kibanja kino lwakolagana naye bajja batusiguukule kuno batugera tutiisatiisa batukonera amayumba tulina abaana batugaana okulima nze ndi musajja munaku sinake nnina sinadde ekitabo mu mutwe nze gwe mulaba wano mikono gyange gyegimbeezaawo bano bagamba nti ekibeewuunyisa baafuna olukusa okuva mu maofiisi ag'enjawulo nga n'ennema mw'ogitadde kyokka nga kati beewuunya okulaba nga babeefuulidde tugisasula ssente zaayo bulungi nema era tekola ki tebanya ne bapula tuziina eziraga nti nema takola ki kuba twasasulula ku kawunti ya nema batwakawunti ne tusasulirako ssente looya n'asasula eri ku akawunti ne tujja mu kkooti omulamuzi n'asitampingako ku Buganda Law ne twewuunyisa tufuna abantu ab'enjawulo abajja batulambula abawuuza simanya mulimu kisenyi tugenda bame ate tulina empapula nema yatukkiriza kkooti netuwa empapula ezitukwatako okubeera ku kisenyi kinene risaachi leero netuwa empapula ezitukkiriza okukola ki okubeera buli kimu netuba nga tukirina mate tuwewuye makooti makooti ne gasalawo ne gatuwa obwannannyini ku kibanja naye olw'okuba nti munne gavumenti erinamu bakifeesi oba nkugambe nti oba abafere tebatya biragiro bya kkooti Kamoga atuuse n'okwoza ku munye bw'ategeezezza nga bwe baamutwalako ne mukkomera eruzira era nga bamuvunana n'omusango gwe gumu bwe batyo ne basaba bekikwatako okuvaayo okubayamba mikono gyange gyegimbeezaawo ndi musajja mulimi ndi musajja mukuba bulooka nali nekubira akabulooka kangana akakuba akanyumiza sikyakola ki sikyayiza dde ekigumu sibali kyengenda na kuweereza baana balinga nga batusindiikiriza mu nsobe yaki oba tugende tubbe obubbi simanyi nakuba ya kitange simanyi bagenda kubeerawo ku nsi kuno simanyi bannange simanyi bagezaako okunzita amasasi gampita ku mutwe bankuba amasasi abekusosonkole mu birabye bantwaliramu ng'omubbi nze ndi mwana wa ku kyalo kuno sibbangako sina keesi yonna gye yali etuuseko wadde kweroosi wadde ku polisi y'e Kawanda okuva omukyalo oyo layinnya mu maka gange